no sango omuntu nga ina degree nga na yali mu byakisiru nga mu ina strategy kyejja ko Museveni nyo babuza mu mazo mwaka mulamba nga mwasama fili dictator remove dictator mu ina strategy kyejja ko Museveni tebajina no putaina strategy najo ejja ko Museveni omwaka gugu no guweddeko tugena mwaka gwa kubiri kwa ali afuga ne Museveni ono mumanyi lwaki abaddeke miaka gino gyonna asatu. You can't fight a system without a system. You can't fight a strategy without a strategy. Nziraga nkolya President Museveni namutabani we jeno muhozi beba ino mulamwa bonna mu Uganda abantu bonna bayote buli omuta ina kiddako bali abantu babiri abaina ekiddako ye President Museveni ne jeno muhozi abasigadde tebaina kiddako kaize nyende magere nchimeyo chibobwe nyampechi yeye nini taina plani B ya yocha.